Sentebe wetwele na tete Kasiri Muhammadi asaba isa mukome enkola y'okulama genda mugongo nategeeza nti okulama gw'okutuufu kulimeka ono abaddeete mu kusaidi aduha ku muzikiti na lukolongo ono agamba nti ekikolebwa enna mugongo kuba kusaba kwokka wabula si kulamaga ngaffe abasiraamu tetulamaga mugongo abasiraamu tulamaga mwaka n'olwekyo kino ekya abasiraamu abamu abavaayo ne bagamba nti naffe tulamaga enna mugongo enoonyeza byabwe bagala kufuna ssente za pulezidenti naye ffe obusiraamu bwabulikkiriya tetulamaga enna mugongo yakulembeddemu okusaala nga ye mukulu wetwele na tete Sheikh Ahmed Kasaliko mubaka babutambuliza ku kyafo kya Nabi Ibrahim yali agenda okusaddaka mutabani wa Ismaila naye katonda n'amuleetera endiga yali aterekebwa mu jjana okumala ebbanga eddene onalaza obulungi bw'okubeera n'omwana omulungi nga Ismaila bwe yakkiriza tatawo okumusaddaaka nga Katonda bwe yali asazeewo namugamba nti ya abbati wange gwe taata antarukuti yadi yadai nkusaba obeere ng'osiba emikono gyange faila ilalkalbu oba oliawo nyinza okusambagala sambagala fakuziika ne nsobola okubeera nga nkunyiiza ya wange gwe taata nkusaba oba ogenda okunsala nsiba amakulu nsiba n'emikono osobole okubeera nga onsala bulungi nga sisambagadde kuba nyinza okukunyiiza bo abamu ku bayisiraamu tusobodde okwogerako nabo batulaza amakulu ga Idi Adhuha ne bongera okwagala abaana baabwe bongera okusoma Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukulumu.